Kitabo kya kubikulirwa esula ya 13. Revelation chapter 13. Nga tuyina ekibuzo, enkovu y'ensolo kye ki? With a question, what is the mark of the beast? Ekyo ekibuzo kye tuyina. That is the question at hand. Enkovu y'ensolo kye ki? Meditate upon them even after we've left this place. Mujukire ebintu bisatu buli mukiriza byayina okubeera nga abimanyi. Remember three things each believer ought to know. Ekisooka. One. Ensolo. The beast. What is the beast? Ekyokubiri. Secondly. Ekifaananyi ky'ensolo. The image of the beast. Ekyokusatu. Three. Enkovu y'ensolo. The mark of the beast. Ebintu ebyo bisatu. Those three things. Bw'oba olina essuubi ly'obulamu obutaggwaawo. If you have hope for eternal life. Oteekeddwa okubimanya. You ought to know them. Biddiremu neighbor mangu ddala ebintu bisatu. Ekisooka. Ekisooka. Nsolo. One, the beast. Ekyokubiri kifaananyi kya nsolo. To the image of the beast. Ekyokusatu enkovu y'ensolo. And then three, the mark of the beast. Bidde mu n'eddoboozi ddene ekisooka. Ensolo. Ekyokubiri. Ekifaananyi ky'ensolo. Ekyokusatu. Enkovu y'ensolo. Ebintu ebyo ebisatu. Those three things. Biriko empeera y'omuliro. There is a reward of fire upon them. Abantu nga tebannatwalibwa mu nnyanja ya muliro. Before people are taken to the lake of fire. Katonda agenda kusooka bagabula bakuli oba ekikopo ky'omuliro. God will first serve them with a bowl of fire. Mukwatira awo munywereka. You can have that in the meantime. Mwabasinze ensolo. You that worshipped the beast. Abasinze ekifaananyi ky'ensolo. You that worship the image of the beast. Era ne mukkiriza n'enkovu ku byenyi byammwe. And you accepted the mark upon your forehead. Asoka bagabula bikopo bya muliro. He first serves them with cups of fire. Nga tunaba kusoma mu kubikula 13 tusokere ku 14. Before we go to Revelation 13, let's first go to Revelation 14. Wantu we wamwao. Around the same area. Tulowoze ku bintu bino ebisatu. Let's meditate upon these three things. Lwaki twetaaga tubimanye? Why are we supposed to know them? Bonna abantu abagwa wansi w'okusinza ensolo. All the people under the worship of the beast. Era ne bagwa wansi w'okusinza ekifaananyi ky'ensolo. And worshiping the image of the beast. Awamu n'enkovu y'ensolo. Together with the mark of the beast. Tebalina chance za bulamu butagwawo. They don't have any chance for eternal life. Ne bwe babeera baatula Yesu. Much as they profess Christ. Katulina okubimanya nga bukyali. We ought to know these things on time. Bye tusobola okwewala tubyewale. What we can avoid we shall avoid them. Onyirwa 9:19. Ne malayika omulala owokusatu n'agoberera ng'ayogera n'eddoboozi ddene nti, omuntu yenna bw'asinza ensolo n'ekifaananyi kyayo era bw'akkiriza enkovu ku kyenyi kye oba ku mukono gwe. Olw'ekkumi, oyo naye alinywa ku mwenge gw'obusungu bwa Katonda ogufukibwa ogutatabulwamu mazzi mu kikompe eky'obusungu bwe, era alibonyabonyezebwa mu muliro n'ekibiriiti mu maaso ga bamalayika abatukuvu ne maaso g'omwana gw'endiga, n'omukka gw'okubonyabonyezebwa kwabwe gunyoka emirembe n'emirembe. So tebalina kuwumula emisana n'ekiro. Baani abo abaasinza ensolo kifaananyi kyayo era ne bakkiriza enkovu y'erinnya eryo? Buli omu bwatuka osoma olunya olw'omwenda, y'ensonga lwaki tulina obiteekako essira. Bwatuka n'eddoboozi ddene kuba kye kyakuleese. Ne malayika omulala owookusatu n'abagoberera
ngayogera n'eddoboozi ddene nti omuntu yenna bw'asinza ensolo n'ekifaananyi kyayo era bw'akkiriza enkovu ku kyenyi kye oba ku mukono gwe oyo naye alinywa ku mwenge ogw'obusungu bwa Katonda ogufukibwa ogutatabulwamu mazzi mu kikompe eky'obusungu bwe era alibonyaabonyezebwa mu muliro n'ekibiriiti mu maaso ga malayika abatukuvu ne mu maaso g'omwana gw'endiga n'omukka ogw'okubonyaabonyezebwa kwabwe kunyoka emirembe n'emirembe so tebalina kuwumula emisana n'ekiro abasinze ensolo n'ekifaananyi kyayo na buli akkiriza enkovu y'erinnya lyayo. Kale ekibuzo ne kijja olw'ensolo kye ki nterenje ewale. A question arises, what is the beast that I may avoid it? Ekifaananyi ky'ensolo kye ki nterenje ewale? What is the image of the beast that I may avoid it? Y'enkovu y'ensolo kye ki? What is the mark of the beast? Kubanga kye kimu ku bintu mu kitabo ky'okubikula ebyogerebwako ennyo nga bigendera wamu n'omuliro. Those are one of the things spoken of in Revelation when they are combined with fire. Tubyanukula bweti. This is the answer. Ensolo system ya byabufuzi ku level y'ensi yonna. The beast is a political system at world level. Ensi yonna bagenda gifuula ensi emu. We are going to have one kind of state in the world. Nemu system eyo y'okufuga ensi yonna ng'erina omukulembeze omu. In that system, when the whole world is under one leader, ekimu ku bintu bibagobeddewo ddala oba bibagenda okugobawo, one of the things to be eliminated, ye Katonda. It is God. Katonda ali mu kujjibwa mu systems. God is being eliminated out of the system. Tuyina amawanga mangi agagabugawadde nnyo. We have very many rich nations. Naye nga gye gakomye okugaggawala, the more they have become rich, tebakyayagala bintu bya bwakatonda mu system. They don't want anything divine in their system. Nagamu gatula Katonda taliyo. And some of them profess God does not exist. Bible ziri mugobe wa mawanga ago. The Bibles are being eradicated in those nations. Mwala wa fomo kuvu. Of the developed nations, ekimu ku bintu bibaweere ekitakyatundibwa, one of the things they no longer sell in their nation, Bible, are the Bibles. Bakulakulana, are they developing? Munzire mu bakulakulana, are they developing? Nga bwe bakulakulana mu mubiri ne mwoyo bakulakulana, nedda. As they develop physically, are they developing spiritually? Tebakyakkiriza Bible etundibwe. They no longer accept Bible sales. In some states, they completely refuted it. They don't need it. If you go with your Bible on the iPad or on your phone, they take them through a machine and they are erased. Think about that. Mawanga nga gakula Katonda agobebwa. Developing nations, God is being eliminated. Naga cheyitaga abakristaayo. And those that still profess Christianity, like the one we are going to see, nago gamalamu amaanyi. They are also so discouraging. Gacheyita bweyisi tegakirimu. They just profess, but they are not really that. Mwawuliddeko ku statement ya Papa. Have you heard the Pope's statement? Tugenda jira bano jiulira. We are going to see. Yavuddeyo kwenenyeza abasiyaz okumala ebbanga nga abakristaayo baba balanga abatali bantu. Yavuddeyo kwenenya n'asaba ne kanisa yenenyeza abasiyaz lwaki bulijjo basosola. He came out to apologize to the homosexuals why the church has been segregating them, yet they are a people. Tugenda bira basigamba byasefuma. It's on the world level. Mukyangoberera. Are we still together? Bo bwe batyo bwe batondebwa. That is how they were created. Tubakkiriza nga bwe bali. Accept them the way they are. Ekkanisa ebeebe enenyeze lwaki bulijjo basosola. The church should repent to them. Why is it isolating them? N'amawanga ageyita amakristaayo. Even the nations that say they are Christians. Geyita kyeyite tegakiri. They simply say they are Christians but they are not. Tuli ku nsolo kye ki?
We are handling what is the beast. Ensolo ye system y'ebyobufuzi. Ku level y'ensi yonna nenge egobyewo Katonda mu bufuzi bwabwe. The beast is a political system at world level that has eliminated God in the system. Kifaananyi ky'ensolo kye ki? What is the image of the beast? Okwegatta kw'amadiini gonna gafuuka eddiini emu. The bringing together of all religions to become one. Okuva mu buyinza obunaaba butwala ensi yonna. From the authority that shall be taking on the world. Bagenda gatta amadiini gonna. They are going to bring together the religions. Gabere eddiini emu. To make it one. Kigambibwa. It is said. Endowooza eya Katonda gy'ali. That mentality of God exists. Bayinza obutagimalaawo mangu. They may not eliminate it very fast. Katukunganya bayine. In one thing. Njabawa echo kulabirako. I'll give you an example. Buliro yogera kubatabufu bemitwe. Each time you talk about people that have mental issues, mu Uganda, in Uganda, there is a place that comes to your mind. Mukimbulire linya lyacho. Butabika. Mwebalenye. Kyasettingibwa. It was set. Ngabuli ayina obuzibu n'omutwe. Whoever has mental issues, gende butabika. Go to Butabika. Kati mu system ene y'ebyobufuzi. So in the political system, bagambe eri abantu abalwala endwadde eya Katonda, Katonda gyali. They are a people that are sick of that sickness called God exists. We shall not eliminate them. Let us set a system for them. Those that are sick in the world. When all faiths have come together, Bible cheyite kifaananyi ky'ensolo. That is what the Bible calls the image of the beast. Mukyaliyo? Are we still there? Yambira kulinanya oli otya mulwadde gwe. Ask your neighbor, how are you? Sick. Boba gamba buli agamba nti Katonda gyali. They say whoever says God exists. Kwata ano girewa. Yetaaga kutwala mu butabika w'eddiini. They need to be taken to the spiritual butabika. Religious butabika. Tebajja bamalawo ne kale kubatubatemera ekintu mwe banaabeera. We may not eliminate them, but let us set a system for them. Enkovu y'ensolo kyeki? What is the mark of the beast? Kyenjagala okukwatako leero. That is what I want to handle today. Ebyo byanfuna. That is the economy. Ebyenfuna. The economy. Sente. Currency. Biyite ebyobusuubuzi. Call it business. Enkovu by'ebyenfuna oba ebyobusuubuzi oba ebintu engeri gye biva ku omu okgenda ku mulala oba ebyensimbi oba ebyobugagga amannya agaliwo nga kkumi awo ge tulina okutunuulira. The beast is the economy, the currency, the what? Trading. The beast? Enkovu. The mark of the beast, I'm sorry. Enkovu y'ensolo kyeki? The mark of the beast, what is it? Ebyo byanfuna. That is the economy. Biyite bya busuubuzi. Call it business. Biyite bya bugagga engeri gye bitambulamu. Call it how wealth is transferred. Ensolo egenda kusettinga. Koze ensolo kyeki? Ebyobufuzi ebifuga ensi yonna bisettinge system y'ebyensinza ate bisettinge ne system y'ebyenfuna. The political system over the whole world is going to set a religious system and then the economical system. Revelation 13:16. Let's go to that. Then we shall see something after that. Abatona abakulu, abagaga n'abavu, abeddembe n'abaddu, okuwebwa enkovu. Ku mukono gwabo ogwa ddyo oba ku kyenyi kyabwe. Era omuntu yenna okumanya byanfuna olw'ekkumi n'omusanvu. Era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newankubadde okutunda wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero ak'erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya eryo. Awo nno we wali amagezi
aina okutegera yababalira omuwendo gw'ensolo kubanga muwendo gwa muntu n'omuwendo guno lukaaga nkaaga mu mukaaga buli omu bwatuka osoma olunyule kumi n'omukaaga ddoboozi ddeneko mu bbanga aha neewaliriza bonna abato n'abakulu n'abagagga n'abaavu n'abaddembe n'abaddu okuweeba enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku byenyi byabwe era omuntu yenna alema okuyinza okugula newankubadde okutunda wabula oyo amaze okuweebwa akabonero erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo awo wewali amagezi alina okutegeera abalire omuwendo gw'ensolo kubanga gwe muwendo gw'omuntu n'omuwendo gwayo lukaaga mu nkaaga mu mukaaga kati enkovu kyeki So what is the mark of the beast? Kiri mu bya busubuzi. It is in business. Kiri mu bya sente. It is in currency. Bugaga. Riches. Sente nkaluzo nazigena kujibwa. All money that is tangible is going to be eliminated. Obo kyagala obato kyagala. Whether you like it or not. Zigena kujibwa. Liquid cash is going to be eliminated. Sente zigenda kufuga munsi yonna. The currency that is going to rule the whole world. Zigenda kubera nga tezikwatibwa kona ngalo. It is going to be electronic. Ninga zitambula. But it will be moving. Mukyaliyo? Are we there? Ebimu nabyo tugenda biraba. We are going to see some of those. Mwawulidde omukulembeze wa America ekintu kye yalangiridde. Did you hear what the president of America declared? Trump, nakyo tugenda kiraba. We are going to see that. Ensi yonna. The whole world. Enokufuna microchip mu mubiri gwayo. Must get a microchip in there. Chokera dala mu America. Beginning with America. Agamba nga sinaba kuva mu ntebe. Says before I leave the presidential bino byemu kubigenda okuteekebwa mu nkola mangu mugenda bira basibigambo byange. These things must be done before I leave. Bizenga byogerebwako tebiteekebwa mu nkola. They have been talked about but not being implemented. Nga sinaba kuva mu ntebe. Before I leave the presidential seat. Ekimu ku bintu ebino okuteekebwa. They must be implemented. Okay. Oba nze mulwadde nga buli kimu kati nkyekengera kye boogera nandibanga nze mulwadde nga mumuli bulungi abatabifaako Matayo 13:22 ekimu ku bintu eby'omutawaana ery'okukkiriza kwaffe mukiwandiika Oluganda bw'oba ng'okyekutteko If you hold on to it, okusinzira ku nnono za Bible, according to the Bible principles, kye kigambo kugaggawala. It is the word riches. Nkiddamu ogw'okubiri okunaaba omusaayi gwa. I once again revisit it. Obugagga si bubi. Wealth is not bad. Naye ddamu osome Bible y'olabe. But if you read your Bible again, obugagga mu ngeri y'okubufuna. The way of getting the wealth. Wabasinga obungi obugagga bufumitira amagwa okukkiriza kwaffe. That is the point at which the wealth pricks our faith. Chukira neighbor mugambo obugagga okugagga wala si kibi. Being rich is not bad at all. Obugagga n'okukkiriza. Faith and wealth. Olw'olumu obugagga bukozesebwa okufumita okukkiriza. Sometimes wealth is used to prick the faith. Mu kitabo ekyo kya Matayo 13, Matthew 13, Yesu mwe yagerera olugero olw'ensigo ezaagwa mu bifo eby'enjawulo. When Jesus said the parable of the seeds that fell in different places. Sige ezaagwa ku lwazi. Some fell upon the rock. Ku mabbali g'ekkubo. Some besides the road. N'ezaagwa ku ttaka eppanvu oba ejjimu. That fell on fertile ground. Yesu bagenda okunyonyola ensigo kyeki. When Jesus explained what the seed meant. Agamba eriyo group y'abantu. Said there is a group of people. Ekigambo bwe kiba kyakabulirwa. Once the word is spoken. Bakikkiririzawo. They believe immediately. Bakomawo mu kukikkiriza. They stop at believing. Omulabe najja n'akibba. Then the enemy snatches it. Bakkiriza. Are they believers? Munyambe kubakkiriza. Weewaawo. Banawangala nakyo. Will they stay there in with the word? Bakomawo. They stop at believing. Atendala. And the other category. Kigambo kyabulirwa. The word was. Eba kikiriza. They believed it. Nekyagwa kutaka limpi. But it fell on a ground that wasn't deep. Agenda okunyonyola abagwa kutaka erimpi. Explaining that fell besides the road. Bano bebawulira ekigambo. Say that hear the word. Bwaberawo okuyiganyizibwa. When there is tribulation. Oba. Or.
olw'omulimba bw'obugagga because of the deception of wealth bufumita ekigambo ekyo nekizika. It pricks the word and the word fades away. Betuba togera kufuga kw'ensolo n'enkovu. When we talk about the reign of the beast and the man, togera ku system ya bugagga obugenda okukozesebwa mu nsi yonna. We are talking about a system of wealth that's going to work worldwide. Era abasinga obungi, most people, we bagenda okuvira mu kukkiriza. That is when they're going to lose their faith. Wasoma ko ku Bible? Have you read the Bible? Nga banja abagenda okwestala babivemu. When many are going to stumble and leave their faith. Tengano banziramu. Hey, wow. Wasoma ko ku Bible nga bava mu nsi y'Emisiri ogenda mu nsi ensuubizi tebatuuka. Did you read the Bible when those that left Egypt to the promised land didn't get there? Wasoma ko ku Bible nga banja abagenda okwagala kw'abasinga obungi kugenda kuwola. Wow. Did you read the Bible when the love of men is going to grow cold? Kikeke kigenda okuyita mu nsi yonna. What wave is going to go through the world? Kibe okukkiriza. To hit the faith. Yesu n'abuuza bw'ati. Jesus asked a question. Omwana w'omuntu waliddira bakamaleyo. Alisangawo okukkiriza. Ddoboozi ddene bakamaleyo. Omwana w'omuntu waliddira. Alisangawo okukkiriza. Kiki yali alaba? What was he foreseeing? Waliwo ekintu ekigenda okutambula. There is a wave that is going to move. Nga bw'oba wayagala Yesu n'omutima gwo gwonna. If you love Jesus with all your heart. Oli mwetegefu gamba nti ndi mwetegefu okufiirwa. You're ready to say I'm ready for any loss. Oba bw'obanga wayagala Yesu lwa bintu. If you love Jesus because of what he can do. Oli mwetegefu gamba Yesu. Yesu. You ready to tell Jesus? Wano wetutusenze nawe wano. At this point Jesus. Nsigaze ebintu byange. I retain my property. Duka mangu dala Matayo 13. Go to Matthew 13. Onyirwa 22. Verse 22. Tukao. Go there. Matayo. Banyuma tugenda kubaka ebintu byetu balaga. 13:22 agambye ati. Matayo 13 onyirwa 22. Noye yasigibwa mu magwa yoye yawulira ekigambo nayo kweralikiria kwensi n'obulimba bw'obugagga. Saza ku kigambo obulimba. Underline the word deceitfulness. Obulimba bwaki? Bobugagga. Banziremu obulimba bwaki? Bobugagga. Aha. Bizisa ekigambo. Bikola ki? Bizisa ekigambo. Kati enkovu ejira mu byanfuna, ejira mu byabugagga. So the mark comes in at the point of riches. Ngabe tugendo biraba. As we are going to see. System empire sent empire zigendo kola munsi yonna. The new currency system. Bagenda ziteka ku mukono gwa ddyo. It is going to be placed on the right hand. Bakukatira kiiso wano. They put a syringe in your hand ne bakuwa akuma and they give you something sente zo where your money is going to be kept. Abali wo ku Sunday wedde mu service eyokubiri, those were in the second service last Sunday. System yesimu jetulina, the telephone system that we have functions now functions on these simu zetulina ku simu. All the functions of a mobile phone, bagala zidde mukono gwa muntu. They want them to be put in the hands bameka of man. Bameka nga tulaba esimu empya. How many saw that? Bameka abataliwo nga tulaba simu empya eleta system yonna ku mubiri. Okay. Kati simu zino zetulina zituyambako kuyiga buyizi tugenda kutambuza tutye ebintu. The phones that we have currently are simply showing us how we are going to be doing. Nazo zijja kudivizibwa. They are going to be eliminated. Tufune system eyesimu nga yeri ku skin ya muntu. We are going to get a system of phones when they are on the hand of man. Ku simu zino zetuina tuizo kozesa sente. Hey, wow. Can we make our transactions with the phones we have? Wanja bo Luganda? Hey, wow. Kulika account? Is there an account? Osobolo gama omuntu mperezayo ku sente? Can you tell someone send me money? Na osobolo ziwereza? Can you send? Lino tendekero. This is just a training ground. Buli omwa berenga aize. That you may get used to it. Batwale kudale dala. We shall be taken to another level. Sente zidde mubirigo. And then the money gets onto your body. Tugenda bira bebyo. We're going to look at some of these things. Sente ze zijja mubirigo omuntu. The money that is coming in the body of man. Because of that chip that is going to be brought. Already kakola. It's already at work. Kakola. It's at work.
Era bakafunye balagango obulamu ate bugonvu n'okusinga buno bwe tubaddemu. Those that have the chip are showing that life is far better. Buli kimu kikwanguyira. Everything is just very, very easy. Batuse kudalanga bwoboka lina teweetaaga passport. The level has come. Once you have that chip, you don't need a passport. Wona wogenda, wherever you go, koko tekaobe, pa, you just place that chip and everything will be shown. Mchali. Are we still there? Mchianjagala. You still love me. Onokomao. Will you come back? Okakasa. Are you sure? Okay, kanabo musayi gwemwe. Let me wash off your blood. Eyo system y'omubiri eyo. That system of the body. Nadenda bomchalo mugwe bakateeka munga bamulaze services ake nunje nyo. I was watching a woman that had the chip and the services it can offer. Katuke kisera ne kaleta cancer. A time came and became cancerous. Bagenda okanoonya nga tebakyakalaba. When they searched out for it, they could not find it. Oluvannyuma ne bakazuula naye nga kamaze okuleta cancer. Then they found it, but it had become cancerous. Lwali lutalo okamujjamu. It was a battle removing it from her. Oluvannyuma bakajjamu. They removed it finally. Naye nga kamulekedde cancer. But it had left cancer in her body. System. The system. Kigambibwa. It is said. Sente zirina okuggibwawo mu cash. The liquid cash is supposed to be eliminated. And then we shall go electronic. Many nations have developed. Amawanga manji gali mbitundu kumpins, chienda mbisatu, chienda musambu, agagenze wala nga sente nkalu zigidwao. About 93, 97 of the nations are eliminating the liquid cash. Wow. Tuchiita kotu tiecho. How do we go past that? We are not yet there. We shall get there. As we learn. The last scripture I want us to meditate upon before we watch this. Direct. It is direct onto riches. Mark 10:17. The young man that came running. Simanyo obo inzo chite kambuvu mubuongobo la omuvubu kaduke misinda agenda ruda wa Yesu. I don't know whether you can visualize that seeing a young man running to Jesus. Agenda kutuka ku Yesu. When he got to Jesus, nganoku ukera ukera. He was even panting. Kibuzo chichavuza. What is the question is Mukama, asking? Mukama afe. Buliomu ukera tulabenga avo kuduka. You pant as if you've been running. Ero lokuba tuva kuduka tobikola bulungi. Yajaduka! Yesu, Yesu. He came running. Jesus, Jesus. Yesu nambuza chichi. Jesus asked, "What is it?" Buka damu ekibuzo. He asked a question. Nkolantia. Okusikira. Obulamu. Obutagwa. What can I do to inherit eternal life? Chukira neighbor. Turn to your neighbor. Mugambe neighbor. Naje wa Yesu nganziruka. I came to Jesus while running. Naye nkola ntia. What can I do? Okusikira obulamu obutagwa. Inherit eternal life. Ulile ekibuzo ekyo. Listen to that question. Munyambe ko azakola atia? He has come running. Dobozi dene azakola atia? Running. Aine ekimwokya. There is something burning him. Ebintu abirina. He has the riches. Naye ina kyataina. But there is something he doesn't have. Ayagala Yesu akyanukule. He wants Jesus to answer. Yesu. Jesus. What can I do? Okusikira. To inherit. Obulamu. Eternal life. Yesu amuddamu bw'ati. This was Jesus's answer. Omanya amateeka. Do you know the laws? Akonna akala ketwerabidda. What we've forgotten. We yatuka maso ga Yesu namfukamirira. He knelt before Jesus. Ekibuzo yakibuzo afukamide. The question was asked while kneeling. Nkola ntia mukama wange. What can I do, sir? Okusikira obulamu obutagwawo. Inherit eternal life. Omusajja yali ayagala Yesu. Did that man love Jesus? Yali ayagala obulamu obutagwawo. Did he love eternal life? Yali afukamide. Was he kneeling down? Okusikusaba. Isn't that praying? Yakibuzo ali wansi.
The question was asked when he was down. Atenga ukera. When he was panting. Nkolanja. What can I do? Manyivu dewala. I've come from far. Na ulidembo uliwa nukasubi. I heard that you're here teaching. Hey. Nkolanja. What can I do? Okusikira. To inherit. Obram. Eternal life. Obutagwa. Yesu amwanukula. Jesus answers. Omanya amateeka? Do you know the laws? Ago. Ngamanya okuva obuto. Those ones I've known from childhood. Nagakwatadde. I know them all. Okuvira da. Obuto. From childhood. Mbu Yesu namutunulira. Jesus looked at him. Namwagala. And he loved him. Namugamba bwati. This is what he answered. Obula kechintu echi? It's only one thing that is missing. Chiruwa mukamange. What is it? Chiruwa my boss. My master. Ndudde nkole biri ebira na kino na chikola. Since I've done the rest, I will do this one also. Genda. Otunde. Biolina. Biona. Go and sell all. Ojongo berere. Then you follow me. Eh? What have you said? Eh? What have you... Eh? What have you said? Shoo! He took off. Yesu agenda kumaga magaga yambuzize bibuzo ngatachi aliwo. On looking around for the guy that asked questions, he was no more. Yesu wavana agamba. At that point, Jesus said, chigenda kubera kizibu. It is going to be really difficult omugaga okuyingira obwakabaka obumu. For a rich man to get into the king, into heaven. Si lwakuba Yesu akuba obugaga. Not because Jesus hates riches. Yeka stodiro obugaga n'obukwatako. But if you hold on to the riches, tobera mwetegefu wakubufiirwa. You're not ready to make a loss. Ngatosobola buyingiza gulu. Yet you can't go with them in heaven. Era wavana agamba. It's at that point that he Shangu says, nyo. It is very easy. Engamira. For a donkey. Okuyingira mu nyindo y'empiso. To go through the eye of a needle. Okusinga omuntu eyekutte ku bintu. As compared to a person that is clinging onto the riches that he has. Kuyingira obulamu obutagwawo. To get into eternal life. Emboozi n'ekomawo. That ends the conversation. Mukyaliyo. Are we still there? Kino kye bayita enkovu kigenda kukyusa system y'embi y'enfuna yonna. What they call the mark is going to change the entire economic system. Tusokere kukyani. What should we begin with? Kwenenyeza basiyazi. Ekkanisa eveyo yenenyeza omusiyazi. For the church to come out and apologize to the homosexuals. Sasiro kumala ebbanga bulijjo tukusosola. Saying, forgive us, we have segregated you all along. Mzei wakazi, wabadichi. What is wrong with you? Mzei wakazi. Mzei wakazi. Ekkanisa yebivayo. For the church to come out. Mugenderere nnyo abantu abali ku level y'obukulembeze. Bagenda kuvangamu ebigambo. Ng'ebimu ku byo bituukiriza Bible erimu kutuukirira eyo ku side y'obulungi ebiranga bituukiriza Bible mu ngeri ya bubi. Be very keen about the people in authority. They are going to say words that are going to be fulfilling the Bible either positively or negatively. Soko tulage kanaka. Ekkanisa bagiragira yenenyeza abasiyazi. Let's watch when the church is being commanded to apologize to the homosexuals. Tulabe ekyo kiyimiriro bate kiyimirira. Pope Francis said Sunday that Christians should apologize to gay people for how the church has treated them. When asked if he agreed with a German cardinal who, after the Orlando shooting, said the church should apologize to gay and lesbian people, the pontiff said, "I repeat what the Catechism of the Catholic Church says, that they must not be discriminated against, that they must be respected and accompanied pastorally." The Pope made the comments during a press conference aboard the papal plane on his return from Armenia. He went on to say, "The church must ask forgiveness for not behaving many times. When I say the church, I mean Christians. The church is holy. We are sinners.
Pope Francis added, Christians should seek forgiveness not only from gay people, but from other groups it may have offended, including exploited women and children and the poor. While the comments have gained quite a bit of attention, they may not come as much of a surprise to some. In 2013, Pope Francis told reporters, if someone is gay who searches for the Lord and has goodwill, who am I to judge? However, he maintained the church's teaching that Christians should seek forgiveness not only from gay people, but from other groups it may have offended, including exploited women and children and the poor. While the comments have gained quite a bit of attention, they may not come as much of a surprise to some. In 2013, Pope Francis told reporters, if someone is gay who searches for the Lord and has goodwill, who am I to judge? However, he maintained the church's teaching that, quote, homosexual acts are sinful. Even so, the Pope's comments earned him the title of Person of the Year in The Advocate, a popular gay magazine. For Newsy, I'm Lauren Stevenson. Pope Francis said Sunday that Christians should apologize to gay people for how the church has treated them. When asked if he agreed with a German cardinal who, after the Orlando shooting, said the church should apologize to gay and lesbian people, the pontiff said, I repeat what the Catechism of the Catholic Church says, that they must not be discriminated against, that they must be respected and accompanied pastorally. The Pope made the comments during a press conference aboard the papal plane on his return from Armenia. He went on to say, the church must ask forgiveness for not behaving many times. When I say the church, I mean Christians. The church is holy. We are sinners. Pope Francis added, Christians should seek forgiveness not only from gay people, but from other groups it may have offended, including exploited women and children and the poor. While the comments have gained quite a bit of attention, they may not come as much of a surprise to some. In 2013, Pope Francis told reporters, if someone is gay who searches for the Lord and has goodwill, who am I to judge? However, he maintained the church's teaching that, quote, homosexual acts are sinful. Even so, the Pope's comments earned him the title of Person of the Year in The Advocate, a popular gay magazine. Butula, niwetegereza, ebigenda mu nsi, awoli n'okwetoolola ensi, kyandikulowooleza nti ebyawandiikibwa byandibanga bitandise okutuukirira, oba okuteekebwa mubiri gwo olunno kafuge obulamu bwonna era mu nsi ezimu. Bwatuuka dda era ne butongozebwa abakulembeze baayo mu nsi eya Amerika. Omukulembeze waayo Donald Trump yabutongoza dda anti agamba abatali b'Amerika bwagenda opagova mu nsi ye. Awo nno nga bw'omulaba yali akyogerako. Biometric entry, exit, visa tracking systems, but it has never been completed. The politicians are all talk, no action, never happens, never happens. Hillary Clinton, all talk. Unfortunately, when there is action, it's always the wrong decision. Do you ever notice? In my administration, we will ensure that this system is in place. And I will tell you, it will be on land. It will be on sea, it will be in air, we will have a proper tracking system. Chipu eno ekola ki? Chipu eno etekebwa mu mukono gwo ogwa left oba guyite ogwa kono wakati awo mu ngalo zo ebiri olonno netandika okola. Chipu eno egenda kubanga yedda mu bifo by'ebintu tubinji omuli driving license anti data yenna ajja kuba atekebwa oku. Ebintu nga birth certificate namwe abalina account mu banka oba namwe abalina NSSF accounts bijja kuba bitekebwa oku.
bwetuddako mu medical records oba ebyobulamu bijja kuba mu bitambulizo okwo olunno omugugu gw'empapula lujja kuba lufuuse lufumu kino tekikomye mu America mwokka wabula mu nsinga Sweden zisasulibwawo ku chipu okugulawo gy'obeera chipu eno buli kimu yekikola era abantu abasoba mu 13 babulina bw'oba olina kyoyagala okugula okozesa chipu yo anti eri muto The church would have been ruptured. Can you say it? Let me first establish that. If the church will be ruptured, do you think it will be ruptured? What do you think of this period in which we are? The system has been passed. America, in America, to get a thing, they first put a microchip in there. Either on the foot or on the hand. Even when they try to run, you cannot escape. I was from there. That applies to the soldiers in war. Tracking system. There is a tracking system. Mm-hmm. You cannot be harmed and it's not realized. Side game on one hand, it was good. That didn't have a few there was a movie I was watching. When for someone to go to the hospital, they don't no longer ask much. Just take the microchip and knows what the issue is. Well done. Governments are going to be clear. Oh, okay. Money. Oh, money. Which is more good than figure. If I have 50,000 Uganda shillings and $100, what do you choose? Dollars. $100. 50,000 Uganda shillings. Dollars. If you are giving $20. To be reevaluated into your body. If someone gives you $1 billion of a lean currency, so you can go to a bond and get a $300 million tax. Of this day.
The Bible says both old and young, the rich and the poor, the free and the bondage, receive the mark on their right hand, or on the quiet. Some are not able to buy, nor are some able to sell, until you get into that system. You have so much to learn, be present. Are you ready? To be raptured. I believe in the rapture. I believe in the rapture. When you must take a decision,
Those preachers are born. That men came for us. All you hold on to that riches and extend your money. Thank you.
Thank you.